Ako okakasa gwe? I'm sure. Nfuneyo omusajja akebere. Wulira obwononefu obwava e Masaka ne bujja embalala. Agikebera ate eno ejji eriko eddiba. Tulina funa wakambe n'agisalako eddiba n'aggyako ebbeere na Okaba nyankole bajjanga ogwo omusajja n'omuzinyi yennyini. No, uli abaganda kubeeyo gikube kayimba kakuwagira muntu mukulayo kataago. Abaganda bayaaye. Hello! Hello, who is there? Abaganda bayaaye. Hello! Hello, who is there? Are you there? Zemuli! Hello people Mbarara, Zemuli! Muli bulungi wano. Eh, musajja kutoka Guru kapale wana, muli bulungi. VIP nga balinga abazze ku lumbe. Tebaseka, tebanywa, balinga be basibye olw'empaka. Abagagga baba baseka ddi, obanga ayomba. Ngwebi yakola ddi biki ebikumanyoko. Kati aka abakiga be bali mu VIP. Bazala wa? Ng'oguna kapale, twala kuyo obupale bwawe kali amaziga gange. One thing, omukiga even if he is gassing, he doesn't apologize. Kiga ne bwafuwa teyeetonda. Nga baguma wanyampa, nanyampa noza kukola ki? Iwe tokunyampa kali amazi gange. Never joke of them. Abakiga balina empisa naye Abaganda tebagenda kugenda mu ggulu. Abaganda balimba. Omuganda omukubira essimu ng'ali mu ttooyi apama n'akulimba musisi oliwa. Tuli mu lukiiko. N'omuganda nga wekkama. Bosi waali. Naye omukiga abeera apama n'agikwata nga musanyufu. Mwana nindi kunya tokurra. Ati no wakanakiika anetereka aserefu naye kuba ekifaananyi. Tokuleba egy'emizi. Straight. Bakayana. Ne Yo TV ofuna bufunyi simu yo no downloading app bagita Yo TV emipiira oleba gyabwerere. Mwebale kuwagira Shiba Kalungi, obuganda bwa Shiba Kalungi. Swaga mama, swaga ki? Swaga mama. Era ngenda kugabayo t-shirt eno okuva mu Yo TV. Njagala njiweyo omwana omuwala ng'olina embuzi yo. Jangu wano, wulira empalana, wulira empalana. Kati tekyali mbuzi wano. Muzunga na mbizi. Gasiya buloolo. Mbuzi zaalagawa. Nali manyi Abaganda be bavaako embuzi amangu n'Abanyankole mwatandika. Katonda wange tinkakirebaga. I can't accept that. Wozoli, wozoli, wozoli. Wacha, wacha, wacha wewe. Omwana aliwo alina embuzi okime t-shirt. Ha. Kati polisi nega buli mukazi alina embuzi yava wano. Oyinza olaba basula wano abakazi bonna. Sanga ayomba afande boda boda yegijjeko wacha eyo mambo. Mbuzi erazewa wano. So where are you? If you are still virgin, come and take this t-shirt from this big company, Yo TV. Omwana alina bale 1 minute aho guno w'embuzi. MC funo omwana oyo w'embuzi. Naye embuzi oba ndiga. Why tomanya wayimukidde ayinza oba embuzi ye kweri ensi eno nzibu. Eno company ye sponsorize MC Kapale okubanga ndi wano era wamu ne manyinaze Shiba Kalungi Swaga mama mwebaza mwebale nnyo okuba muli bangi nnyo kizzaamu nnyo amaanyi. Kyoya kiza nege wacha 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 wewe toka toka aha nga wabitanga kiki wewe ama ine embuzi olaba n'ebitanga kwebiri embuzi yabitanga kampuni yebwewunya kampuni eyo sindiga kampuni ya bulungi egyeri embuzi gyeri. Kakati baby girl, what's your name? Mariam. Mariam, noli omunyankole? Hapana. Noli omunyarwanda? Ndi Muganda. Oli Muganda? Teri Muganda alina ennyindo bweti. Ennyindo y'Abaganda ebeera eyiga poti. Osula naye n'akumalako oxygen. Ogenda okukala kumakya ng'okozesa oxygen toyina. Nnyindo omukka atwala mungi. And nnyindo olabika dda oli omulugwara. Are you from Guru? How are you? Zebare. So are you ready to take this t-shirt? Yeah. Are you ready to walk away with this t-shirt from Your TV? I'm Do you know something about Your TV? No. No. Do you have smartphone? No. Olabika olina tekino katooki njiraba. Kakati ngenda kukuwa t-shirt eno, amannya gange ogamanyi? I'm Koyita MC Kapale. Are you still virgin? Yeah, I'm virgin. Are you really virgin? I'm really virgin. Are you sure? I'm sure. How old are you? I'm 18. 18? Mbuzi nga terabikawo wano. Ah, ah, is the but Ambu lindako. Ah, okakasa gwe. I'm sure. Nfuneyo omusajja akebere. Wulira obwonoonefu obwava e Masaka ne bujja embalala. Agikebera ate eno eggi eriko eddiba. Tulina funa wakambe n'agisalako eddiba n'aggyako ebbeere n'alaba embuzi. So kati okuva wekiri nti embuzi eno ŋŋenda gyekeberera nga nze tikya. Ngikebere! Nyoka omuliro. T-shirt eva mu Yo TV. Sooka oggyeko ekyo ofaano ng'oyambadde. Nina engeri gye ngenda okukeberamu embuzi eno saaba kumanyira. Kisoboka e Buganda osanga omukazi alina embuzi. Embuzi zaggwa e Buganda zasigala mbalala mbale bwe mulina nte n'embuzi mulina. Temwakoma ku nte n'amata munywa n'embuzi mulya n'ebyoya munuuna. Gasiya buloolo. Put on this t-shirt so that I check the goats and I leave the stage. So many artists has to perform. To perform. Banaye bw'oba olina smartphone downloading agenda wali wali app gye bayita bagita Google Play okeberewo onyige app eno olaba emipiira gyonna World Cup final yankya ogenda girabira ku simu yo wonna wooli mu paaka enkadde mu mpya mu owino mu katanga mu wonna gwe downloading app eyo bw'oba olina smartphone nga naddaka leero Saturday it means you people of Mbarara you have free what Freak Friday. So please use this chance of Freak Friday so that you download that app. Your TV. I'm a brand ambassador, as I told you. DJ kona akayimba kembadde nkuba enagiddeko soke mukuba ekikalu anyume. Owaye, owaye, muto wange nangamba owange tokwata mbijanjalo ebyo bikyayokya bijja kukwokya. Kakati DJ kona balobalo keshigemu. Tulo DJ mwagala ebyononese kati muli amulo oba agenda kukola ki? Muswadde sitaani abalabye. Amatwala embuzi yo ogwe kuguyaye okusabira olwaleero ogwe kuguyaye gugitwala osigaze enkondo. Asigaze eddiba. Asigaze eddiba. Nabba abakyala ng'oli wano ng'embuzi yo yavaako kankuwa amagezi ga bwereere bampita MC Kapale ddayo waka weggalire mu luumu yo bula supagulu wankumi ezo bikula bayibuli supagulu yo ku Yokaana gatta ku Bayudaaya wuliriza ebyo bye muwulidde Omukama yabyogera. Abalokole mwekubireko mugalo ng'oli muno enviiri zikuwedde enkoto bakukuba engwala mu kyaki naye towulira buli lunaku oddayo. Sanga pasita omusoga aba n'emputtu baba oyidde agwakola omudindo nogamba nna. Kati abasoga mwekubireko mugalo eno teri basoga. Abaganda abazze abaganda obugalo abanyankole abakiga abakabaale omukiga womulabira omukiga omutuufu abeera n'amazima omukiga oba otambula naye n'osuula ssente zo n'akuyita iba guma essente zawe wazinaga tokuzireeba n'okomawo omuganda azirinnyako bulinnyi n'asirika kanyamuga akatongole tugende nkoma wano kiki amagulu ganfampa omuganda omutuufu aba muyaaye era omuniga omutuufu teri muniga munyankole omuniga aba muganda omuniga awunya engatto tagula dduumu waka ajja mubujja ngatta ensiri zonna wabweru tosaasanga munyankole mbu muniga mbu amenyeka olaba nga tabisobola abeera siro balinga batoolo abo tebabisobola abatoolo mwekubireko mugalo goli mutoolo abo bali kyembagalako bali siro ne balina empisa omutoolo omuwasa Nimubeera nga mwebase n'omukubira omukka neyeyanza taata kaloolizuukuka neyanziza we bali kumpa omukka. Mulindeeko omugagga wuno ankozeeko neyanziza taata mukama akuwa omukisa nyongere omutwalo nkubulire gye banziika. Omugagga abagagga mbagalako kimu balina ssente kalolaba nti kati eno olaba eno vip ogiraba kati eno bwe batta nuulu gano ge matofaali agajja eri emabega bikonwa musule bulungi.